Munisipali ye Lugazi esangibwa mu disitulikiti y'e Buikwe ng'ewanga lyamu abantu abali emitwalo 14 emiruka 6 kw'ossa n'ebyalo 49 ng'abaayo obulimi, obusuubuzi kw'ossa n'emirimu emirala by'ebimu ku bisinze okubabeezaawo omuli okutunda emmere, ebyennyanja, engoye kw'ossa n'ebirala. Eno osangayo obutale bubiri okuli akasento maketi kw'ossa n'akamanyiddwa ennyo nga Kinyolo, nga kano kalimu abasuubuzi abasoba mu 10 nga kuba kuliko abakola buli lunaku kw'ossa n'abo abakola buli lwakusatu. Sabula patwa za 12 agambe patwa za 12 bakyala ate bakwetete haliwetibetempavumenyiyonawebiri akatale kano kakoleramu abasuubuzi ab'emmere, engoye, engatto n'ebirala nga katandikira ddala ku kkubo okutuuka munda ng'eno bwe kituuka ku bukyafu abakoleramu tebasukka ndwadde olw'ensobera ezimamidde kasasiro ali mu katale kano. Agenda tulwaza kolera fe tugenda lwala twakoowa ava wano n'agenda mubyokulya ddaba wali mukene. Tuluma kasasiro atuli bubi, tuli balwadde, bukyafu buyitiridde, batujjako mpooza, kyokka kasasiro kayitirivu. Kasasiro ali mu bintu bye tutunda ebyokulya muyitirivu. Ng'oggyeko akatale n'ebyalo ebisinga munisipaali eno okugeza nga Namengo, Nakazadde n'ebirala bimamiddemu kasasiro emyalo egitwala Kazambi nga tegimujazibikira nga kati bano obuzibu butadde ku bakulembeze mu munisipaali eno okuli Mmeeya Onzuma Aseya ne banne okwesulyayo ogwa Naggamba. Tulina Mmeeya, tulina MP, tulina ne MP w'abakazi bonna we baki we bali ne kasasiro ye baamuvaako. Ensonga ya kasasiro efuuse ekizibu nnyingi nnyo era tetuli mu bweraliikirivu kubaka nawe tunula w'olabe. Bagamba nti bano babasoloozaamu omusolo kw'ossa n'eza kasasiro wabula tebalaba nsimbi zaabwe ziraga nga ne kasasiro abatuuse mu bulago. Abantu banaatera kufa kolera ddaba bwavaamu amazzi amayitirivu omwoza tumwanusu zaffe 10 ate tulina wetwegama tubiisibwa mu mbeera embi ne tubonaabona bisooto era enkuba etukuba emigubu engoye zonna ne zifa. Ssentebe w'akatale kano Gerard Mugula bw'atuukiriddwa ku nsonga eno alambuludde bw'ati. Sikazimbe nga bw'okalaba, sigamba nti oba kakole kaddaabirize nga bw'okalaba. Kasasiro abadde afuuse ekizibu kati omusolo mu butuufu tetuguganyuddwamu y'ensonga lwaki twagala naffe twenyigire mu mulimu guno. Olw'okuba nti kasasiro amamidde ebitundu ebisinga kino kiwaliriza abamu ku bakulembeze okuli bakkansala okwekolamu omulimu okulaba nga bakola bulungi bwa nsi okusobola okwewala embeera enaddirira. Tuli mu nkola ya kwebeeramu nga mumanyi basebe ne bannyabo tugezaako okutaayiza n'okukumaakuma abatuuze baffe okwenyigira mu nkola ya bulungi bwa nsi. Ekisooka byonna twawagwiriddwako ekirwadde ky'Ebola. Ebola ava ku bukyafu. Bananga abatuuze twagala beeyonje beebeereremu. Proskovia Nansubuga nga yamyuka mmeeya wa munisipaali bwe tumutuukiridde ku nsonga eno alambuludde bw'ati. Wetuogerera akatale kano kolekedde okweza emyaka 40 bukyanga kagulwawo wabula negye buli yonte kaddaabirizibwanga era abasuubuzi bakoleramu ttaka nga enkuba bwe beetonye mwattugujabagira. Nze Maviri Museyeye ku Lwabukedde TV.